Abachala abakola bu business obutonotono bakungande ku Chinese chabanna makolere rugogo okubaganya ebirowoozo ku ngeri gye bayinza okutumbulamu embeera zaabwe ez'ebyobusobozi. Ku mukolo guno Speaker wa Parliament Rebecca Litwala Kadaga yabadde omugenyi omukulu era ng'asoose kulambula midaala gy'abakyala okulaba bye bakola. Speaker ategeezezza nti gavumenti yatandikawo ensawo ey'okulaakulanya abakyala eya Women Entrepreneurs Fund kyokka nga ntono ddala nga yeetaaga okwongerwako okusobola okuyamba abakyala abawerera ddala. We've started on it, but still small. I'm not very satisfied, but this is the beginning. There is a Women Entrepreneurs Fund, but as I said, it's still limited. I think our work would be to ensure that we improve on it in a quantity and in quality. Kadaga yongeddeko nti ebitongole birinyirira eddembe ly'abakyala omuli n'abamu okugaana okubawa obudde okuwummula nga bamaliriza okuzaala. Some institutions women cannot get maternity leave, not sufficient maternity leave. You won't believe that in this great country called America you can only get 2 weeks leave. Two. So you choose between your baby and your job, and that's a great country called America. So for a long time I had been writing and speaking to the governor of the Bank of Uganda and asking him to get more banks into the Busoga region. It was difficult. Actually, one day I went to Mukungu landing site. So they told me that, madam, today you are seeing us, but next time you come, we might be dead. I said, why would you be dead? I said, you see, each of us has got so much money in our houses that we can kill each other. Patrick Bitature, Senti wa Private Sector Foundation ategeezezza nti abakyala abaswa mu 12 bebaganyuddwa mu nkola ya Superwoman eyatandikibwawo aba Centenary Bank era nga basuubira abakyala yadde ng'ekiruubirirwa kyabwe ky'abakyala 2005. Organization eno tulina 2,000 women. Naye tugeza kukulaba nti guno omwaka gwokka tuwongeramu 2,500. At least 5,000. Ye Fabian Kasia akulira banki ya Centenary ategeezezza nti enkola ya Superwoman yaletebwa okuyamba abakyala naddala bakuguse mu by'obusuubuzi okweyongerako. Kambi programu yaffe eno egezaako okuteekawo enkola ey'enkizo ey'enjawulo eri abakyala. Kyovalaba ne tubagamba nti bw'oba ozze mu banking hall olina ekifo w'ogenda nga gwe bajja kuvaako ng'omukyala. Abakyala oluvannyuma bakwasiza sipiika ebirabo eby'enjawulo okumusiima olw'obuyambi bw'abawa. Julius Kafuluma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukede TV. About women empowerment and superwoman.